gamba Ministry of Health byatugamba ko at the end of the day obulamu bwe bulina okusooka okubeerawo then tulyoka tuyiyate ebirala. Lulingo oli waka mu biseera bino bulamu nga bukyali okeera ku makya oyinza okwekolerawo kacyayi awo njala bwe kuluma n'ogenda ku paka lasito oba H&M ne hoteli endala zonna n'olya ennaku entambula takyakkizibwa ekitegeeza obeera waka okulya okola otya? Okulya ne bandibadde nga batukkiriza okugenda mu restaurant nandibadde sigendayo kubanga mu restaurant emmere gwera mu bbiri obusanga butono nnyo ku muyimbi superstar anti wulira kati anti we byatuuse kati emmere gwo gyefumbira n'omanya nti kati nguze obummonde obuzungu ngenda kubulyako ennaku 3 obummonde bwa kakaaga so wano osiri wala n'ogenda n'ogula emmere yagumu 3 enkya oba otogenda kukola kikulya so kati ngulanga bwa kakaaga n'enfumbako mpolampola naye ng'embeera eno manyi nti akaseera kagenda tutuuka biggwe bummonde buno bwe businga okwanguyira okufumba nnyo obummonde obuzungu n'eccupa ya soda eya 1 liita lulye ng'embeera eba ekyali nnungi mbadde nnyo 1 liita kati nywa amazzi bizibu ki bye waakasinga okufuna mu kufumba ng'omusajja? Just obudde bimmalira obudde bungi n'ekirala mbasobola fumba mmere ya njawulo kati wali mu restaurant ogula akawunga n'ogula amatooke n'ogula obummonde biki naye kati wano ofumba kawunga kokka kubanga oba toyagala kwebonyaabonya so kati wiiki eno neeweddeko nga ndya bummonde na kawunga bwentyo. Mu mbeera eno nga gwe weefumbira tonnafunamu ndowooza egamba nayo naye singa nafuna omukazi n'empasa sandibonyeebonye? Endowooza eyo oluusi njifuna naye ate bannange ne bankubira nga bagamba bannaye ndi waka naye omukazi anfuukidde ekyetero n'omugagu wawasa waaki buli wenneekyusa bwe ndi ndaba omukazi buli wenneekyusa kakati bwe mpulira mikwano gyange nga beevuma abakazi ngamba mukamanga ate wano wandabula kikulu kanjire nga nkwatiriddemu. Omanyi wano woolabira abo oba tewawasa mukwano gwo oba owedde kuba mukwano gwange yayagadde okujja ndabiko ng'ate nange mumuti okunsiiga kolona nomugamba muganda wange beera n'omukazi wo kubanga embeera gy'olimu ya kolona nange sikola ki sikwesiga so byebyo naye nga abasajja abawasa abakazi balaajana kati buli weyekyusa alaba omukazi ate omukazi nga wamwetamiddwa nga yakyakwagala oyinza okulaba embeera ng'ekaaye. Kakati ate waliwo obuzibu obulala bwe bampulidde muddala mbali singo ekisooka mugenda ending up nga muwasiza nga temumanyi oba oliawo akantu ne kakkubira essimu ne kajja tokagambe nti genda tekalina ntambula. Omukazi era nina mukwano gwange kalantini mukazi we yamukwatirawo wennyini yali apulaninga wa mukazi we nti agende kakati ne baga katugire nga tuwuliriza wano ku President Museveni nawe ogire otambule ogende yali alina osiibula omukazi kati Museveni aba ayogera nga tumale owuliriza Museveni tuwulize ku Museveni ayinza okubaako byayogera mu bye yayogera mwe mwalina obutaddamu kutambula naga saagala mu motoka yonna ekola ki kati omuwala abamugamba nti baba bagamba omuwala nti genda omuwala n'agamba omukulu tomuwulidde okuvolo kati bafumba mwami na mukyala akana kati ali awo omusajja yeetaladde nadde bwankubira kulisi kiki kino ekyangwiridde konze nakugamba yalina kusooka kuwulira President ng'ayogera n'alyoka akola ki n'akubira omuwala tomulina mu interest lwaki oba omwonoonera obudde kati omuwala ali awo afuuse ekyetere tavaawo naye nga byonna byenkugamba nti bizibu tosobola kuddawo ne weevuma nti lwaki saawasa ng'ate n'abawasa bakola ki bakaaba. Eyo nga tuvuddeyo tetuganyayo okuwasa n'obutawasa bulina obubi bwabyo naye osigala oli musajja era nze nja kuwasa kati ng'omusajja tuli mu wiiki nnamba bw'ofuna obwetaavu ng'omusajja tolina option ayina embeera teri atagumye buli muntu ayina embeera n'abali mbufumbo nabo bagumye okitegeera oyinza okulaba omusajja naye ng'alina mukyala we naye nga naye agumye nga naye alina embeera gy'asubwa ng'anyumirwa nga talina musajja we okitegeera oba omusajja ng'anyumirwa talina mukazi yes so kati embeera eriwo yakuguma
tine bwoba olina kyomisinga oguma n'ogamba corona kasooka akole ki aggwemu twawudde kiri kimu yes baatuwa omwezi mulamba naye Museveni ye president wa Uganda ayinza okwongera n'agamba kakati njagala emyezi 5 nga saagala muntu ku kkubo newe gunaaba mwaka tujja kuguma kubanga ffe kye twagala bwe bulamu nga bw'oyogera ebintu ebyo tujja kuguma kubanga obulamu kye kikulu okitegeera kasita obeera omulamu buli kintu okola ki okifuna edda we twabanga abato nga batugamba muve ku buwala bw'okukyalo muve ku buwala bw'okukyalo nga tulaba bajjajja baffe bakola ki batufiiriza naye kati bw'okula ogenda olaba nga kabola k'okukyalo nga tekaali kalungi nga bwe wali okola ki kale emboozi ya Chris Evans okuleka nga Chris Evans kakati mu mbeera eno kyakuyiga ki ky'osinza okufunamu kyakuyiga ky'osinza okufuna mu mbeera eno ekyokuyiga kye nsinza okulaba nti Katonda yasinga mu buli kintu abantu baddeeyo ne batuferaafera n'agamba simanyi genda ewa gundi akuyambe simanyi kola bwoti simanyi gundi akuloga nekwegga oli n'akuteekamu embeera endala nolaba nti naye kati bino ebintu ebizze bitulaze nti Katonda kwegamba yasinga mu buli kintu era Katonda bw'asalawo ekintu tewali kikola ki era abantu bonna abaddeyo ne balemesa bannaabwe ne bakola ki bakimanye nti Katonda yakola ki yasinga naffe tutegedde nti wakati w'okumanya waliwo asingako okitegeera obudde kati olina bungi biki by'okoze bye wenyumiriza mu budde buno bwa karantini ng'oli waka okusinga mbadde nnyo mu kubeera mu nnaku siina nnyo bye naakoze ndi mu kyekango ng'omuntu siri fine nja kudda mu layini nga wayiseewo ebbanga but right now ndi mu fiya ng'omuntu mbeera awo nenteekako TV nendabaalaba ne bimbowa ne neebaka sinnamanyira bulungi mbeera eno naye ngenda tutuuka mu maaso awo ndowooza ate ekirala ekyokola kuba twandigenze mu studio ne tukola byonna bifudde mu nyumba moto tyamu ennyumba yo yange ngibeeramu nga ndi musanyufu just kyensaba President Museveni atuterewoko ku solutions kati nga bank loans ezo okitegeera abantu abamu balina looni nyingi bambi zibatudde mu kifuba bagenda kufa pressure nga corona tannakola ki tannabatta aveeyo ayogera agambe nti ebintu ebikwatagana ne loans babisooke babihalting temporarily then abantu bakakkaneko okitegeera then bagambe ne ku balandi road yes babagambe personally nze tenants bange sinnababanja olina obuzigo nga bumeka sinnababanja era si planning kubabanja era bo baddembe okumpa oba obutampa naye nga togenda babanje ne bo babeere bantu bakulu abasobola bo bampa naye nga siina gwenkubira simu ne mugamba biki okitegeera so naye kati wekiva mu president nga yakyogedde ne liyitanga etteeka n'agamba nti balandi road banayi mu halting emu embeera myezi 2 okitegeera kuba abantu bangi bali ku pressure afuluma ati okufuluma balandi road agenda kwogera kibwe bityo Evans nga tumaliriza abantu bawo obubaka bakufollowinga manye embeera eno yakazigizigi abantu balowooza nti obulwadde buno essenyege ono wakusaaga tusaagira musaagire engeri gye bawuliza music wa Chris Evans basobola eddoboozi oligattako lisobola okuba inspiring n'okwongera obatuuza mu kintu ekigenda mu maaso yes nze okusooka njagala okubakakasa nti ssenyiga gyali waddala era aluma akutte ne kubamu ku bantu bemmanyiiko n'olwekyo bannange mutwale amateeka g'abasawo seriously munaabe mu ngalo mwe distancing bw'obanga tolina nsonga nkulu ekujja waka sigalayo tusobole okulaba nga tukuuma obulamu time will come nga biwedde virus eno yaliwo mu 1918 neemalawo ng'omwaka gumu n'ekitundu nga ejojo by'abantu naye era amala neekola ki neegenda naye era abaali reckless tebasobola kukola ki kusurvivinga naye bw'onoosigala ewaka ogenda kubeera mu mbeera nnungi Evans singa oba oli wano essimu neekuvugira nagamba Evans ndi wano ku gate jangu nzigulire ate bagubadde tonja kundabako nze kulabako nga muwala yakubidde omuddamu otya anti kati ate awo mba nvudde ku biragiro by'abasawo kitegeera nakugambye nti tugenda kwefiiriza saawa zino
nze sigenda na ku gate era omugamba saagala ddayo saagala era njogerera mubuuza ng'ali ku gate ne mugamba ani oyo okujjako nga Zani nga yakoze ekyo oba oli awo ayinza okuba n'ensonga ekola ki Zani oyo tali mu coronavirus nedda Zani Brown ye aluusi aba n'ensonga nga oba oli awo nga yasimba okitegeera waliwo n'omuntu akusinga coronavirus ng'osaana nakwewana nze golaba nze Zani ye yansiga corona asobola okuba naye at least oyo nfuna akadde nenyimirira oba ku mmotoka waggulu ng'eri mu kikomera ne mugamba maama obadde ogamba mubadde mutugamba ki polisi yatugaana ofuluma nti waliwo omuntu nga tajjajja ate lwazza ate n'omufuumuula nawe oba oliko ekikyamu naye kano akabadde kajjajja buli lunaku osooka nokagatukwatagana olulala nga gundi kafiyewedde kale Chris Evans oza katumuleke sibula abantu kale mbalamusizza nnyo kambasiibuleko mwongere okwekuuma ngoberera amateeka g'abasawo Chris Evans nze mbagamba kale sema official ko bawe 10 na BBS Telefine atovaake becha ku weekend 2 paka sawa 3 nako lwomukaaga ali ku online subscribing na gamenti oba olina omuntu goyagala okubanga olaba nadamu sawa zine za curfew we tusobola okutuuka tujja kutuukawo n'atulimira tulatisi tunamukubira essimu naye okubanga otutera kubaka n'otugamba nti ono gwenjagala ndoza Silvio oli Dubai ne banno we musibadde musinga okwetaaga Chris Evans Consultant n'emboozi ye n'abanyumira for now I'm out mweraba